Onzuulira kuteeka n'omwenge, ebyokunywa ebyo byantabula. Omanyi buli abinyweddeko obwongo bukyuka, kakamula kweti mu mabaala gwe okafaanane. Teri abinyweddeko gwe obwongo ne butamwesera. Ekisa ekingi okuyomba n'okulwana, agejjamaana kunakulowooza ssente, banyumiza sitoole ku mbaga ya Charles. Mukkiriza alizza bibi obwongo nakenkuka, nsonga ne talenti Mungu yaŋŋimulira. Ku mbaga ya Charles ono Fokoto yagyesiga lw'omwenge gwe yanywa ogwali ogwawesa ennere. Laba olwazunga azunza ayononye mu ngoye, kyokka ayagadde okuzina sikwizi, ng'olwo byana biwala bimulaba kyamuli, n'engoye aziggyemu afuuse buswabute. Omanyi ku kyalo twali tuziise luli omukyala wa Ddivuge eyafa emandule, kutemya n'okuziibula Fokoto ono ne mukyala Ddivuge gwe twali tuziise olwokusatu. Baali mu ggubo jja Fokoto n'omulamba gunyiga sikwizi bwe yeekombanga n'endusu bwe ziyiika. Omwenge kati gwenyimbye bw'ogunywa n'osussa amazima oyina okukola ebitasa n'oswala. Omwenge togusussa n'oba ng'oli Fokoto eyanyiga luli omulambo ku mbaga. Ekyakusesi nabagunyawo na bizibu nakwerabira byoyiseemu. Ekyakunywesa omwenge kwe kufuna life, essanyu oddizuula bwanywamu eyonoona mu ngoye. Tusansaba ze tuyaayanye nnyo, manyi neddivuga eyaliwo ku mbaga kuli kwe kulaba eyaliyo weewuwe nga bamuziikudde. Nasooka naazirikamu namala namwambalira baaba obeeyodde kyani kya Ddivuge kyani kyamuseze emiranga gyabuna wali. Olwo ng'omulambo nga guli bbali gubuukabuuka mu mbugo zaagwo envunyu n'ekiso ekibi, nga bo bali wali balwana beenyiga nsigo. Omusezi afuuba mwambula tinno bafaanagane. Fe olwo tudduse tuviire olubabu, buli omu naddayo gyakasiba kugikuba ekika.